Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kansubirenti muli bulungi abaisilamu wenela madhani we muji kuatira. Ennaku tulimu wiki ya kubiri mchisibo cha biri makumi abiri muena. Bana fe abareiko okuva mu yuniliva vayegata ne wagama antia. Buli lunaku tuja funo muziki tukwe tusiurula. Abantu balie pirao, abantu balie chimere. Enkola tuatende o ya chiwarabu jibagendo tulamu. Bagenda tulamu ntula ya chiwarabu, ya chiwarabia. Bagenda tulamu ntula ya chiwarabia. Wela batuseko ekimere banafe abareiko bakugamba anti Royco Cubes oseka mu mmere oseka mu nva oseka mu kijanjalo oseka mu buli kimu kyonna kyonna ne mukapirawo nga kano nobiranga ate ofumira abantu mmere ennungi abareiko bagambye nti bagenda kubanga basibula abantu mitundu ebyenjawulo olunaku lwaleero tuli nabbingo ku MASGID TAQUA otugenda kubanga tusibulira abantu baffe emmere yenu gigenda kubanga esibuluka mu MASGID bali mu kusaala swala bali mu kusibuluka era ate tujje tubagabule oli otya omukyalo omusiraamu ndi bulungi ssebo amannya go bakuyitani bampita Amina Amina njagala ombulire ekyenjawulo ekiri ku Royco na lwaki yavaayo ebenga esibula abantu mu Ramadhani eno ffe batuyita abayuniliva Uganda abakolera Royco n'ebintu ebirala Uniliva Uganda abakola Royco Uniliva yali mu kusibula abantu ngeita mu product yayo gibaita Royco kyo kitofu kati eno project eriku about sharing goodness this Ramadan Uganda otegeza ki tugabana obulungi n'abantu bonna kati ngawula abatusibula abasiraamu mu gwanga lyonna tubawa futali ayise futali yokka ne tubawa neddaako nati nga buli kimu kyetukozesezza tufumisezza ebirungo byaffe ngawula abatulina Royco Cubes all in one so tubalage that emmere gye mufumbisizza ewooma ate nga tubawadde ebisinga nafumbi ekijanjaalo wow wasajira mu abanali ekijanjaalo watera ko kachi nyalo tero chapati eyo daku eyo daku ku daku chapati yetukolera nnyo kyo kitofu tugenda ku kijanjaalo kyo wafumbi olona ko lwalero Allah wakibaru gachi nyirira nnyo wachikozese watade mu cubes meka kati oba zino wezibanga buli kilo egina mu Royco Cubes nnya so wezibe okay kati wezibanga ziri kilo ana of time zinga mwa onola babu cubes zinga cubes ngwata kwasi nenju nensula mu ne mulungu kilo omumunda nedda abachala fenna enkose ntufu ya Royco Cubes osuka no fumbe bijanjalo bine bijja ngabi maso okujja no sike birungu byo butungulu green pepper carrots webimala ngabi maso gonda no kwata Royco Cubes eno jiraba tojisula mu nga namba temulungu kango jisude mu namba ojigulawo no musumulula no mumulungula boti omalo mumulungula noyiwamu ebijanjalo byo nebitokota ojafuna akawowa kalunji ati nembazo ziberenga ziwoma atozo kirungo cha ayo asinga bayimba izo gamanze sese no msayo gumala noyezo okuda usawa nyagu lukasero bila omongo tawe bakaba kitegeza omusaite gukumala nyo bona Royco Cubes zino olya nowo mira at the same time tenofuna nechirisa mu mubiri go ngabe nagame ngatusibulula abantu bafa bena bingo ensibulula bweti bwebere abanafu abayuniliva ne Royco bweti bwebere abasiraamu bali akamere kaabwe mu kimpowooze nga teri ku lwana sokka ate n'eri emmanju ku muzikiti ne muzikiti munda tugabulirayo naye babeerayo nja kuuza ku basiraamu wano babulire kakyere kaffe kabadde katya akolonaku olwaleero mujja kunzitabuusi ya rabbi kuba kye mutukoze alhamdulillah aba Royco bagamba ki kuba bagabudde ono bana aba Royco alhamdulillah tusaba oisibwa allah abasasule museera kuyitani museera amanya bambita kamoga Ibrahimu vawa okuva mu kitundu kye nabbingo alhamdulillah zaryan seguya mpangale mu nabbingo muno alhamdulillah wale ko tubye bazo kutusibulula sabala abirenga bwa mu kisinga dalo ko bulungi tufunye test dere nungi ya Royco wanu wenyene alhamdulillah enomere nkubulire sina unalinji sanze bwete waso seno je wagira ko nga nkulaba ngo yakatula ko babiri nenga amanyi gatwede datwekaza bwekazi aba Royco bano ulidotia ebirungo bibatadde mu ngo byawe birungi nnyo era mpuli denga naze no mutima gutambudde bulungi nnyo nnyo alhamdulillah seka mwebale nze guno omuchere ono pirawo amazima gali nti sina kyenyiza gamba bantu bonna okujja kugamba bantu ba Uganda abachala bonna gye bali abafumba nze mbakubiza ekintu kimu temudda mutuli sammere wakaetali muleyiko temudda mutuli samere waka erazo mchalo ngena adamu kufumira hali mleko wallahi ngena jizira tetugana kubanga tusuka wao tubadde ku muzikiti gwa nabbingo no tugabuli daba isilamu ne banafu abayuni liva ngabaita mu rocho mu chirungo chibaita Royco muzikiti mela tugana kubanga tujja tubeyongereko inshallah assalamu alaikum wa rahmatullah amanya gange nze teacher
olwa ku lwayo tubadde Nabbingo nga tusibula abantu nga tuyita mu Royco, ne banafa abayuniliva omuzikiti omulala nammwe tujja Ramadhan Kalimu.